بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم برنامج يا في اتشينجي تولين شيخ نور الدين سيمبوسي اتدانغا يمخلو اكوليدا داوا مولويرو مزرمو ديستريكتي eranga program wenu yajirese oluvanya lokulaba anti amakama anji gabuliddwa essanyu lyo bufumbo naba wasenna kuno tebachalabe ka sheikh naba fumbirwa nabo tebachalabe ka Allahu akbar abachala bayitiri gwe imirira gwe imirizawo wote lo kutambula buli muchala yinabo olaba akutta akasawa atambula nonya musaji abasajja bafuse bakunonya nabijanjalo wapi so kirijoli gwe musajja gwe kuimiriza omuchala kimbadde nache nkugamba era bachala bafeka batwegendereza nagambye nalungu nimugati nkwata bulungi nimugati wono piso bubi nja kujja naye nga mukute muungalo bayitiriddwa obungi mu bungi bwabwe ngaekibaleese okuyitirirwa obungi n'okufulootinga ebisenge amaka gayonoonese ate ennaku zino ne bahaja abazala bazala pulinti bweweri mbalimba mu nti myaka 23 kyanoonya nga buno obulala bw'18 bw'yingiddewo kakati fe tulibasomesa ogenda n'oyingira mu kiraasi nga kiraasi erimu abaana ebikumi ebi nga balenzi mulimu bana ebikumi bibiri by'abaana abawala abawala abalenzi mulimu bina bonna banoonya basajja myaka gyebalimu gyakufumbirwa bonna myaka gyakufumbirwa kitegeeza nti kati gwe maama ali eyo nyweza musajjawo n'amakaago nyweza musajjawo bw'otamunyweze abamulaba bangi ali naye baalaba bangi Allahu akbar omukyala ali eyo atunuulira omwami agati oyo nteeka omuwangula n'omwami yali eyagamba nti naye ngwana ata asusse abalabala mugomesiza oyambala enjulifu nakani amabeere gatonya obujonjo tobunaaba ku n'ebinyinyi mumaaso olinga yalwala amaaso yalakabaotongo naga nti nja kulondawo kali kyovaolaba ennaku zino osanga abasajja tebakyagala kudda waka kubanga ekimuzze okata kiraba takiraba wakuma we waka mudda mukuyomba essanyu teririiwo teweekozeeko tolina wosikiriza wonna obunyevu era sebo sheikh imaamu omu bwe yali anyweraga nti ensonga ezireeta emirembe essatu mu maka ne mu bulamu bw'ensi eno ensonga esooka ge maka amalungi amaka amalungi ekigambo maka malungi kigazi nnyo omukyala nga mulungi omukyala nga mulungi ye mukyala awabbaawo emirembe obulungi bw'omukyala ono seka tutunuulire bulungi kikaaki bulungi bwa ku feesi bulungi bubeera mu mpisa kati ekisookerwako obulungi tusooka butunuulira bwe tumala okutunuulira eddiini n'obulungi obwendabika obwendabikabwetolaba nabbi saa sallam nabbi abuuza sahaba nti omukyala wamulabye nti ya rasulallah namulabye sikukoma kumulaba bulabi walabye ku kikusikiriza okumuwasa kitegeeza nti tugenda okuwasa tulina ebitusikiriza omuntu by'olina okutunuulira lwaki omukyala omwegonde tolina musango okusiima mukyala kumusiimako bbeere nga gwe lyoyagala tolina musango ekyali ekyekwese ekyali ekyekwesemukyala alina omutima gwente mutima gwa nvubu omulala asiima bina naga nti omukyala nze owange mumusiimyeko bina sheikh bakayita kabina mukama wange manye oluganda eddene nga lisusa obunene almuhimu nti oteekeddwa okubanga gweoyina kyeweegombye ku mukyala kyekiri mu kusooka kyetutunuulidde nogamba nti kiki twali tunuulidde ku mukyala ng'ogyeko eddiini n'obulungi beauty omukyala beauty naye imatalinga waliwo omukwano gwange omusheeka akunyumizeeyo yali anoonya mukyala n'agamba seeka omu nti sheekhe nti genda onoonyeza omukyala sheekhe ono n'atwala obuvunaanyizibwa okunoonya omuki nanoonya omukyala naye alumu aba ali kumukola asanga omukadde amugamba nti seeka nina omwana omuwala anyirira nnyo mbadde mukwagaliza seeka naga ni mashaallah seeka tamulabangako omuwala onokati nagawai katwala obuvunaanyizibwa ng'alina mukwano gw'ayagala omukyala n'agamba katwala obuvunaanyizibwa omuwala ono omulabe musiimire mukwano gwange ntegeerekese musiimire muki mukwano gwange sheekhe ono nga akubira omuwala essimu hajati nti ejangu ne maama wo tukulabe twafunyeyo omusajja ayagala omuki omukyala seeka agenda okulaba omuwala azze ne maama we nga ddala mutuufu fesi erabika buki bulungi bulungi naye kasaamwenya bwati subhanallah amanyo gaguba ng'alina goolo amanyo ono ana tegaliiwo tukirabaawo ana tegaliiwo haha aibun akukamogo kitegeeza nti oteekeddwa era seeka awo bwekonagaa nti munnange nti nange ne bwe nandibadde nze
Aha, bwato olaba ekyali ekyekwese mu ekyo omukyala gw'ogenda okusiima mu kiseera ky'ogenda omusiima aleme okujja nga yeebuutikidde zino ezaffe ezisaala ezijja mu jjuma ajjenga bw'ali oyinza okugenda omutwala nga alina obugere munaana omukono ogumu guliko obugalo munaana abanya okwesiba ebigo ebino simanya ebikooyi webali nnyo yeesiba ekikooyi kikulimba erimye nti alina bbuutu kumbe bbuutu tekuli kali n'olwekyo byute obulungi bw'omukyala obulungi bw'omukyala yenna bwe bulungi bwe endabika embeera nga ne baba atabudde butambuzi omanya nti alhamdulillah ate amalaga ti mukyala gundi ayiseewo mukyala gundi ayiseewo niye ogenda okugira bwoti omukyala nga muzibu musajja yatomera musajja mulungi okusinga omukyala babyogera kubanga omukyala yo allah bwe yali amutukwasa yatugamba nti malimiro gammwe nisaukum harithun lakum oteekeddwa okubanga buli kadde omwenyumirizaamu nga buli kadde olina essanyu gy'ali kyekiri kyewaleese noga nti abaami abamu tebenyumiriza mu maka gaabwe tayagala kudda yaddayo saamukaabamubuuza nti budala ddeeka budde bugenze nti awange tayagala kuddayo nzirawanziraaddamutanuutayagala kuddayo ng'ogyeko omukyala okuba nti mubi oba muyombi naye nga nendabika y'omukyala tesikiriza kuddawakamala kuzikiza ttaala mala kuzikiza ttaala n'olyokobaako nekyewekolera nga bwesaako ettaalo ga nti subhanallah kikino omuggu kyeyangerera teeka abantu bali mu kwejjusa so omusajja agenda okunoonya omukyala sheekh kyageza okutukugamba tunuulira obulungi bw'omukyala ono kikulu naye nga mu byonna bw'omala okutunuulira eddiini nti kikulu nnyo tunuulira ne pulinti omukyala gy'agenda okufulumya obulungi bw'omukyala mukyala ng'agenda kuzaala omwana nga tajja kudibira ku lujja waliwo abaana nga baga haafu balina munaana awo naye nga tolina kusobola kutwalako nga abalenzi bayitawo obuyisi ng'omwana omuwala ne wajja n'ayita mu balenzi manye abaana abawala balina obukodyo bw'abaana ayagala bamunyigeko ekigambo olugira bw'ati ayita we bali nga tosobola na kumanya nti waliwo n'omuwala agiseewo ne babawo ne ge batunuulira nga abeeri ne baga nti kikyo kijja akaana kaako kwegebanga n'omuwala balabanga omulenzi munnaabwe ku kyalo kwetuwasa abakyala be tutajja kuba nti bazaala abaana abaana atudibira ku nzija ajjemu omwana nga kyekyo kubanga kyebayite ennimiro so ekisenge kino nga tutereeza ekisenge kyaffe omusajja tunuulira omukyala gwentwala afaanana atya kyakubiri ananzalira abaana kikaki waliwo famiry ezimu sheekh nga ddala famiry teziwasikamu bwekiri zayonooneka banywa enjaga banywa amayirungi batamiira bawemuzi owulidde tebafumba olaba manyikiddwa nga tebafumba famiry yaabo tefumba nga mulungi atiba ati naye nga takola ki nga simufumbi omuvubuka ono agenda okunoonya omukyala agwatwala okukola ekisenge naye buvunaanyizibwa ki bwalina okutwala okulaba nti ddala gwentutte yoyoyoyo kyekiri seeka esiya tulisiba ku kigambo ddiini nabbi yatega takhayyaru linutfikum mwekenneenye okwekenneenye okwo owekenneenye mwogenda okusiga ennimiro waliwo etasigwamu ng'ogenda ogisigamu seeka wejjuse ogale lwaki nnasigamu nnimiro nkyamuzaayo nnimiro ya lunyu nnimiro nkapa nnimiro ng'ogenda kwejjusa abakyala balongoose ennimiro zaabwe bwekiri musajja agenda okutuka mu nnimiro nga ddala mu butuufu nnimiro nnyonjo ne wagenda okulemera wenyini wayonjo ebisagazi sikutuuka ate nakanimba ekisagazi kyonna baleeta obuma buno obusaawo ennaku zino pasikalamu kagule yakamweno bulungi yonje ekibuga kyo waliwo n'atasobola kkagula nga bintu manyi nagaye byamitendera nga wajirita era ejirita esobola otuyambako kati bwe twali tetunagula mashini zene ezisaawa kompawundi z'amasomeroenso muleeta oluso naye nosaa kompawundi nga enyereketa bweti webadde owana akyala ku ssomero nti olairo tulina omugenyi akyala netuoka amakubo netugagogola so omukyala abeere mu bwerinde essaawa yonna nanyini kibuga akomawo atuuka nanyini kibuga nina okubeera nga neteekateekanokubeera ngaatuuka ewaka nga ddala mu butuufu akomyewo awaki kompawundi awaka atuuke mu kompawundi nga kyekyo naye omuntu atuuka seeka mu kompawundi naga nti kiki kino n'okusenya obusenya omukyala nekukulema omusajja nayingira kompawundi ng'alina kukwata ku mwa bwatu akawakakuvaamu tekebeereka naye ndooza ensonga y'abafumbo bombiriri olwo n'abasajja abagaayo ebintuntu agenda okumabafuuka mbuzi abamu ateeka akantu ono ne kazimbanga akamonde agenda okudda nga amanyo gonna gaddugadde ebigundi ebya yeroyero n'ebya guriini ate agama omwana w'abendi nti aa njagala kiisi ekisenge kikolwa abantu babiri mwami na mukyala omu bw'abanga ebibye bikyamu tewali tekisobola kutambula
tekinza kutambula era no mukyala nnyino kufuna amaanyi agagenda okutambuza ensonga olina kubanga nawe kennyini oli muyonjo kulikiriya otuyanye obadde oli musajja muzimbi no okambira omusenyu okambira ebunjude mayirungi amanyo makyafu wenna olyawo ovaamu sigala ne taaba ugendo kugira bwoti nga mwana muwala emirimu tegitambula bulungi tayinapetayiti mashaallah barakallahu fikum jazakumullahu khairan mwe bali kubeera nga mugoberera katukomewo nate katufunemu okuwummula okutonotono inshaallah tukomewo nate barakallahu fikum goberera sharinga followinga biidhinillahi tabaraka wataala tujja kubeera ne Sheikh Nuruddin buli kiro nga atuwa omusomo ogukwata kubeera nti tutereeza ekisenge n'amaka gaffe. Assalamu alaikum warahmatullahi.